ogenda kumera busukuti bwa bwerere oza nsulanga bana motivation speakers munange nina musajja ate muliko bwomu siga bana musajja muliko ogu nakugame misana nyonso mwana kyona nyonso kitaawe nsula ku mutto mukutaka salongo bwenti nsula mpomerwa dala watama era nyumirwa nayo ne kazi ligamba mbuno mbona abakazi mbwaga amazi agatirika musulo no kirunye kikaze kikulu kikazi gwe oba ku TikTok wanona kochi musulo kumwa abatayina buza fa bayina amazi abayina tap buza fa bawom ngasina kufikira buza kufe mukwano jango twebuzeko fa bayina switch abayina tap umanya maziga tuyina gwe nkuna za remshani ne nkwambulula nga baba kifane nkwambula na bitambo gwe ozache kituwomya ozachi bampita fulu figa oli mukazi mukulala kuba gwe oli mukalu na bukalu novano mukwano ne kankwawuli amazago enkali ebere ewunya owulide bulungi no mwana mutana amafisa we enkali ewunya ne mbuliri ole mwana abato ena bana bawunya ngale amazi tegawunya fatuto bebi faliso choba tusifa ku bitanda ebi lumunja bakwa ya kuchisenge change ne bitanda ebi lwaki bogene mbala loji zayo zilika bivera eze guru wazira bakabivera eze busoga loji zanze kachivera loji za busoga zira kachivera eze guru waloji zanze kachivera lwaki eze mbala kabale kasese fotopoto zilika bivera buli wotero jo yingina mukusulamu baji wa echichi chiche eche kitundu bare eche kikwata lwaki mukwano lwaki lojize Rwanda zilike bivera ebitundu bali gwa kyako macho taina leka kivumirira mbo musulo natunde kina gwa omulimu gwa ina ndoza gwa somera gwa kujja mu mbuto nagaba piruzi kuba tali muntu aina degree oba ina certificate ye nga yeyisanga gwe kuba kati gwe dewe nkuwa mukazi muza sogenda mugeya kuba tomanya tamanyi twebuze ko fara womu tukubulye tukikwatya era gavawa era gajjagatya tali mukazi atalina mazzi kino nkikuddamu tali mukazi atalina mazzi omusajja gwayina akola ki nzira ya musajja erietya era mukwata atya feelingiza ziruddawa appetite egwawa mugenda musekisinga mwakalambala damuze kubba toina love ku musajja olya bubi olya buyuni bukunga bareke osula bubi olya buno bukupa olya bubi emeje muli emereji olya tya bulunyi no subya ntajja kuba n'amazzi onywaki abamunywa nkali yante January to December toina kyosobola kunywa omusajja n'agamba ntajja kunyumirwa toina na wanyuma kukwata ova ku musajja wa muyingira obulina agamba nayingira mukazi ngayinga yayingirire musajja munne naga kino kikyendi nakyo toina wonyuma skin yote gonda nga yange buli mukazi ayinaga amazzi agagapika naye musajja ki amuliko amuwomeseza atya buza fa bawomu wafa bawomerwa tukubulire emyaka joino leka tomalanga nakumala tofunanga kutusa ku ntiko ate ngende abantu abefula ntibabulira bonna ba motivational speaker ba Uganda badiba mutandiko banonyerezako tebayina basajja tebayina babera tebawomangako nesujuza wezagaga nzo kino nkikubulira kuba ku myaka joina baba ayogedde kigambe kyo ntaga amazzi gwa musulo kitegera oli mukalu nabukalu awedde emirimu oba nyalo gwani mukazi gwe obude bwamala ku bakazi ngo babuli yakola sajala y'ennyindo va ku bakazi buli mukazi aga amazzi agalina naye musajja kigwowe base naye oyina bwagazi kyeri omusajja oyo era omwagala kyenkana ki fe tulina abasajja kubira kubukubiza essimu nomanya nti akoma ombigo nagona ne gweteekateeka hello baby I'm coming I'm back no ulyanga ensi yonna eri awo oba osubira kimbuliri omusajja najje wakane nga weesaanisa oyambadde amaganjula gamagoya oli mu mpale ombiri gwonna gukapye wasibye mu jjiini wenna owunyanga ekiku noweyambula n'obanga kabiriizi n'obanga ekyuma ky'embizzi
nojja mukajini onkwa wale netu yanye wasibyo tunkamo wino osibyo yofumba butogoho oyambada abantu we no chuma apo taitagena jijawe kutusa ku ntiko apo taitagena jijawe kutusa ku ntiko amazo genda gajawa temana style zeta Namazzi temana musajja ina kwata wa sibu musajja ntamanyo kwata mukazi mukwano mufune ku basajja muwomerwe ngaffe mukazi banange munkwase nnaku bambi munkwase nnaku buzo mukazi okolote okufumya nganza afunye myaka 18 ngandi kumisajja ogo soko jombuze ebirungo lwaki bampita full figure sina ipusi sina kabina mbuza kirwa kiba kutuma full figure mbuza buli Andideko gwe nkuna zane nkwambula na kitambo